Ebyokweyina n'eero binywezeddwa ku kkooti enkulu mu Kampala abalamuzi basatu bwe babadde bongera okuwuliriza abajulizi babiri mu misango egivunaanibwa Sheikh Mugani wa Nabala 14. Abantu bano babasibira mu 22 okuli erya Luzira ssaako n'ekigo. Bano bagulako emisango egy'okutta Abasiraamu ogezaako okutta ssaako n'okutiisatiisa Abasiraamu bannaabwe. Abajulizi babiri abaleeteddwa olwaleero kubaddeko Sheikh Haruna Jjemba ng'ono akomye omulundi gwakubiri ssaako n'omupoliisi omu ku baagenda mu bifo awaatemulirwa Abasiraamu. Emisango gino giwulirwa abalamuzi okuli Ezzeemu Muhanguzi, Pasitu Haire ne Jane Kigondo. Abawabirwa balina bapuliida okuli Mark Dusman Kabega, Fred Mwema, Twa Mayanja n'abalala. Sheikh Jjemba olwaliro ategeeza kkooti nga bwe yalaba abamulumba okumukuba amasasi bwe yali yeekwese wansi mu kitanda. I was warned before against him that he's among other people. I just want to be clear. Did he harm you? Did he do anything bad? No, he did not harm me physically. He said my house sleeping. Yes. And they had some gunshots from outside. I was so shocked. And wano bapuliida babawabirwa bamubuuzizza ebibuuzo ebyokumukumu nga naye mulemye okwanukula. Wano bategeezezza ng'ono bwali omulimba bwatu n'abaanukula nti ekitabo ekitukuvu ekya Kolaani kyakkiririzaamu kimukkiriza okulimba kasita aba ng'ali mu buzibu. In those barracks, do you normally advertise them? Yes. Oh, Kale, Sheikh Hassan Ibrahim, Kenya. So Islam does allow that, so that to make the family comfort and that life continues. Because you know that this wife, omupoliisi naye awadde obujulizi bwe. Abalamuzi ne bongezaayo okuwulira emisango okutuusa olunaku olw'enkya. Sofa tunaba kufunawo obujulizi akakasa nti basheeku be batemye. Tetunaba kufunawo obujulizi bwonna okakasa nti balina egimu ku misango gyonna egibavunaanibwa tebalina gwe baali bazizzaako. Naye tukyalinga oboolyawo tunaabifuna mu bajulizi abadde akabatanaba kujja. Sevuma Joseph Innocent ne William Buyondo bakusakidde eggulo lino ku lwa Bukedde TV.